Abantu musanvu kitegerekese nti bafiiridde mu mataba n'okubumbulukuka kw'ettaka okuvudde ku nkuba bikoce etonnye mu disitulikiti ye Kasese mu kire kikesezza olwaleero ng'abatuuze ku byalo ebiwerako bali mu miranga na biwoobe. Okubumbulukuka kw'ettaka kusinze kukosa kyalo kye Kasika ekiri mu ggombolo ey'Elukoki mu disitulikiti ye Kasese, kyokka nga bafudde kigambibwa nti basukka mu muwendo gwabo omusanvu abakazuulwako. Mirambo gy'abagenzi gisangiddwa mu nnimiro za vanira mu mwanyi ne mu nsuku ezoonooneddwa amazzi, ekiwaliriza abakulembeze Kasese okwekubira enduulu eri be kikwatako mu yafeesi ya ssaabaminisita babataase. Abantu abalala mukaaga basangiddwa nga bembera gye bali mu si nnungi n'akamu, era bano baddusiddwa ekitongole ekidduukiriza ekya Uganda Red Cross mu ddwaliro erias St. Paul's Hospital eriri mu munisipaali y'e Kasese bafune obujjanjabi. Ayogerera ekitongole ekya Uganda Red Cross Society Irene Nakasita agambye nti omuyiggo gw'abantu abalala abatamanyiddwako mayitire gukyagenda mu maaso. Olw'enkuba eyatonnye mu kiro, ettaka lyabumbulukuse mu Lukwago sub-county Kasika village e Kasese, era abantu nga 18 be bateeberezebwa okuba nga tebannaba kulabika. Landslide eno yaguddewo ku ssaawa nga 10 ez'okumakya. Mu makya ga leero, ttiimu yaffe ng'ekolagana wamu n'abadduukiriza ab'omu kitundu n'ab'obuyinza basobodde okusofa okufuna emirambo 7. Naye search and rescue ekyagenda maaso kubanga abantu abalala baagambibwa okuba nti bamisinga. Naye operation ekyagenda maaso kuba tukimanyi nti enkuba ekyatonnya okusinziira ku b'enteebereza y'obudde. Information gyetuweraga nti omwezi gwa September gugenda kubanga gulimu enkuba nyingi, era ekitundu kya Mount Renzori Kasese mwegwa kye kimu ku byo eby'okufuna enkuba. Obwakabaka bwa Buganda busanyufu nnyo olwa ministry ey'ebyettaka okusazaamu ebyapa eby'omusuubuzi w'omu Kampala Hamisi Kiggundu bye yali afunye mu ngeri ey'olukujjukujju ku ttaka ery'obwakabaka erisangibwa ekiga eriwerako yiika 14. Akulira eggwandiisirizo ly'ebyapa mu Uganda mu ministry ey'ebyettaka yasazizzaamu ebyapa byonna omusuubuzi Hamisi Kiggundu eyeddira enkima bye yafuna ku ttaka lya Kabaka ekigo mu ngeri etagoberera mateeka. Kamishona mu ministry y'ebyettaka Beka Mugaino yalagidde ebyapa ebya Hamisi Kiggundu okusazibwamu oluvannyuma lw'omusango obwakabaka gwe bwawa Abirahamu Kiggundu nga bumulumiriza okufuna ebyapa eby'ettuluba erya free holiday ku ttaka lya Kabaka mu bukyamu, ekintu ekyayongera okulaga vulugu ali mu yafeesi y'ebyettaka ewakiso. Ettaka eryogerwako lisangibwa Kigo wakati wa Mirembe Villazi ne woteri Serena ekigo. Okusinziira ku nsala eno, kamishona agamba nti alipoota eyabapunta ku ttaka lino eraga nti ebyapa byonna Hamu Kiggundu bye yafuna byakolerwa kungulu kw'ekyapa ekya Kabaka. Ono yayongeddeko nti emitendera omwayitibwa okufuna ebyapa ebya Hamu Kiggundu ng'ayita mu kampuni eya Kihamu Enterprises gyali gya bukumpanya na buyaaye bwereere, kubanga ebiwandiiko ebiriwo biraga nti akakiiko ak'ebyettaka akaakozesebwa okukakasa obwannannyini ku ttaka lino kaali keekajjansi, kyokka ng'ate ettaka eryogerwako ligwa mu makindi Ssaabagabo. Era kyazuuliddwa nti ebyapa ebyogerwako byakolebwa ku ttaka eriri mu lutobazi ekimenya amateeka agafuga ensi eno. Omusango guno gumaze emyezi 6 wakati w'obwakabaka bwa Buganda ne Hamisi Kiggundu enzaalo ey'e Masaka mu Buddu. Obwakabaka bwawaabira Hamisi Kiggundu eri ssaabawandiisi ow'ebyapa nga bumulumiriza ng'okufuna ebyapa ku ttaka lya Kabaka mu Mankweto era mu Mancyolo. Hamisi Kiggundu nga talina nsonyi yakalambira nti ye ebyapa yabifuna mu nnyanja okuva ewakiso ku disitulikiti, ekintu ekyewuunyisa ensi yonna. Era ddala abapunta baakizudde nti ebyapa bino ettaka biryogerako liri mu nnyanja wabula nga bituula ku bulooka ey'obwakabaka, ekitegeeza nti yabifuna mu bukyamu. Ssaabawolereza w'obwakabaka bwa Buganda era nga ye minisita avunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu oweekitiibwa Christopher Bwanika agambye nti obwakabaka busanyufu nti amateeka gagobereddwa wabula n'alayira nti baakulwanyisa omuntu yenna ayagala okubba ettaka lya Kabaka. Kabaka busanyufu okulaba nti amateeka gateekeddwa mu nkola, era omuze guno ogukyase kati abantu okusaalimbira ku ttaka lya Kabaka n'okulifunako ebyapa kuba tekiri kigo yokka. N'olwaleero we twogerera waliyo ekayunga ku mbuga ye Kayunga abapangirira okufuna ebyapa ebyengeri eyo mu bukyamu n'okuyingirira embuga. Obwakabaka bujja kuyimirirawo ebbanga lyonna okulaba nti buwakanya abantu bakyala kinkadde abagezaako okubba ettaka lya Kabaka. Era amateeka we gali, ensi etambulira ku mateeka,
tetujja kussa mukono kulwanyisa bikolwa bya bulumbaganyi na bubbi bwa ttaka lya Ssaabasajja. Ate ye omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'essaza Busiro, ettaka lino eribadde likaayanirwa Kiggundu gye lisangibwa, Ssebwana Kyazi Kiberu Kisiriiza ategeezezza nti ng'essaza Busiro tebagenda kukkiriza bannakigwanyiza basatuukira ku ttaka ly'Obwakabaka, era asabye abantu bakolagane bulungi n'ekitongole ekya Buganda Land Board okufuna ebiwandiiko ebituufu. Jakalo kubira omulanga abo bonna bonna abasalimbira ku ttaka lyaffe mu Busiro, bw'omanyi wafuna ekyapa tekirina kikugaana genda mu Uganda Land Board, n'osobola okubeera nga otula nabo n'omanya ekyapa ky'olina oba kituufu wakifuna ku ttaka lya Obwakabaka. Olw'ensonga eyo nkubira omulanga abo bonna bonna abalina ebibanja obutadduukira ku district kubeera nga bafuna ebyapa, kuba district zikoze omulimu munene nnyo okubeera nga bazita zibubiza abantu ne bafuna ebyapa. Ate ebyapa nga wakimanyi bulungi nnyo ettaka lyaddadde Mmengo, Mmengo yeyina obuvunaanyizibwa. Ye omwogezi w'ekitongole kya Buganda Land Board munnamateeka Dennis Bugaya agambye nti Obwakabaka buwadde Miss Kiggundu essaawa 7:02 zokka okwamuka ettaka lino okwabadde atandise okuteeka ebizimbe eby'ekimpatiira. Abadde omwami oyo ng'atandise okugenda okusaalimbira ku ttaka lino ng'azimbako obutindotindo n'ebintuntu ebirala n'okuteekamu obukatakata bwa lumonde n'obuntuntu obwo okugezaako okulaga obwannannyini. N'olwekyo tumusaba era mu mwoyo mulungi ttaka lino alyamuke nga tezinnawera 7:02, kuba era tujja kukozesa mateeka nga ge tukozesezza okusobola okumukaka okulyamuka n'abo abaliriko nga beyifudde b'ejenti be abagezaako okuteekateekawo obukatakata, kubanga kati ekibadde kibawaga nga kibanywereza ku ttaka lino by'ebyapa ebifu era ne gavumenti ekakasizza nti bifu n'ebisazaamu. So tukisuubira tetusuubirawo mbeera yonna yonna yonna, ate enaatuleetera kukozesa mateeka malala okuteeka ebiragiro bino mu nkola. N'olwekyo tusuubira tiwajja kubaawo emirembe, kubanga Kamisi Kiggundu tayina ttaka kigo nga bwe twakirambika mu kusooka. Guno sigwe mulundi ogusoose omusuubuzi Miss Kiggundu okulabikira mu mivuyo gy'ebyettaka, nga ne gye buvuddeko waliwo ababaka ba Paalamenti abeemulugunya ku ngeri omukulu ono gye yafunamu ettaka okwali ekisaawe ky'e Nakivubo wamu n'engeri gye yafunamu ettaka okwali akatale ka Nakivubo Paaka yaadi. Ministre y'ebyettaka erina obuyinza okusazaamu ekyapa kyonna ekyakolebwa mu bukyamu oluvannyuma lw'okunoonyereza, nga munnamateeka ajuusa amasebuufu bw'annyonnyola. Etteeka Land Act lyakyusibwa mu 2010 era nga etteekero ly'obuyinza Commissioner Land Registration Commissioner akola ku by'okuregisteringa amataka n'ebyapa okusazaamu ekyapa kyonna singa abeera mu mativu nti nga olide saidi zombi nasanga nti ekyapa kyakolebwa mu kumenya amateeka oba nga kiri iligo oba nti ekyapa kyakolebwa mu mistake nga kyakolebwa mu butamanya oba mu butanwa nkiweebwa omuntu amala okuwuliriza akkirizibwa okusazaamu ekyapa ekyo. Era omuteeka gamuwa olukusa okunotifayinga oba okubuulira oyo nannyini kyapa akikomyewo bakisazeemu, era nannyini kyapa oyo kuba asagenda okusazaamu ekyapa kye, naye amateeka gamuwayo ennaku okujulira mu High Court singa abanga ayina obutaliumativu bonna. Ng'olwaleero lwe guweredde ddala omwaka omulamba kasookedde nga babaka ba Paalamenti ababiri ab'ekibiina ekya National Unity Platform Alan Ssewanyana ow'Amakindye West ne Muhammadi Ssegirinya ow'ekitundu ekya Kawempe North bakwatibwa, bannamateeka babaka bano batidde nti omusango guno engeri gye gukwatiddwamu si nnungi era tesanyusa. Ababaka bana ababiri bannannuupu Muhammadi Ssegirinya ne Alan Ssewanyana baakwatibwa ku misango gavumenti gye yagamba nti gyekuusa ku butemu obw'ebijambiya n'okugezaako okutta ssaako n'ebirala ebyekuusa ku butujju okuvujjirira ebikolwa eby'obutujju, nga bino byonna era byekuusa ku ttemu ly'ebijambiya eryali mu bitundu by'e Masaka n'emiriraano omwaka oguyise. Omu ku bannamateeka b'abasibe bano bannannuupu Alan Ssewanyana ne Muhammadi Ssegirinya nga ye mulodi mmeyo w'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Haji Ssaalongo Erias Lukwago agambye nti engeri omusango guno gye gukwatiddwamu ettattanye ekifaananyi ky'essiga eddamuzi. Haji Ssaalongo Erias Lukwago agambye nti yadde nga gavumenti ya Uganda erwana ababaka bano basigale nga basibe, naye nga bannamateeka nabo tebagenda kutuula okutuusa nga babaka bano bafunye eddembe lyabwe. Kakati omwaka guweze mulamba tebawuliriziddwa, obujulizi baganyo butuwo bumalayo buleeta nti bwe buno baleetako bwa muswaba bwe butalina bwa kinyusi
era tebali itanga mujulizi n'omu ne bamuteekawo ne be bali bagamba nti be bajulizi abagenda okulumiriza Ssegirinya na Ssegirinya. Abajulizi abo be nyini badda mu kkooti ne bagamba nti babatulugunya, babakuba migo, babatwala mu balakise kasajjagibwa n'olw'ensonga eyo bye baboogeza byonna bifu. Omwaka mulamba tewali mujulizi, omwaka mulamba tebakkiriziddwa kweyimirirwa, omwaka mulamba obukadde bwabwe ana bwatwalibwa, omwaka mulamba bamire zaabwe tebazikkiriza na kuba nti babeere ebweru nga babalabako. Kakati bwenkaja buli ludda wa ssemateeka akyakola oba takyakola, omwaka mulamba omulamuzi abadde atandise okuguuliriza omusango ne bamuggyawo, eryo ggwanga ki, eyo nsi ki, ssemateeka aba ali ludda wa? Wabula omwogezi w'essiga eddamuzi Jamesoni Kalemani agambye nti omusango gw'ababaka bano gukandaaliridde olw'okuba nti omuwendo gw'abalamuzi gukyali mutono. Abakulu abo baagezaako okusaba ku bbeyiri, kkooti n'ewuliriza okusaba kwabwe n'eba ng'ekugaana ng'erina ng'ewaayo ensonga lwaki gunda applications ezaasembayo baagamba nti baziwawa babubi, ate nabo baakkiriza nti baziwawa babubi, baloya baabwe bakikkiriza nti baziwawa babubi. Ekitegeeza baale balina okuziddamu bateekemu bazirungamye bulungi kkooti esobole kuddamu okuwuliriza okusaba kwabwe ku bya bbeyiri. Emisango mingi gye tuwuliriza kye kireetera emisango okulwawo. Waliwo n'abamaze emyaka esatu, abamaze emyaka ebiri, naye twandyagadde baluweeyo, naye olw'okuba nti tulina busobozi lw'obutabeera n'omuwendo gw'abalamuzi abamala. Yes, abawolereza wa gavumenti ya Uganda mugambe Nsumikambi Kiryowa Kiwanuka agambye nti ab'oluganda lw'ababaka bano nti balina kuguma bugumi okutuusa kkooti lwe zirisalawo ku by'okuta ababaka bano. Sina wenza kandi ngenda mwa wagezi kwe kati it is already in court. It's not a matter I can quite discuss. It is a matter that is in court and they are represented. It is a matter that they have to deal with in court. Kyokka kinajjukirwa nti ababaka bano ababiri Muhammad Ssegirinya ne Alan Ssewanyana nti kkooti mu kusooka yabakkiriza okweyimirirwa, naye ate baali bafulume ekkomera ate ab'ebyokwerinda abaali abakambwe ebitagambika ne baddamu ne babakwata mu ngeri eyalinga ey'okubawamba nga bakozesa emmotoka ezaakazibwako erya drone, era ababaka bano balumiriza nti baabatulugunya nnyo nga baddamu okubakwata. Olukiiko olusala empaka z'amasaza ga Buganda ku mpeereza n'enkola y'emirimu olwaleero lwolekedde amasaza Bulemeezi ne Kyaggwe mu kaweefube oguliko ow'okulambula wamu n'okusala empaka ez'ebyo ebikoleddwa mu masaza gano. Olukiiko luno lwamalirizza amasaza okuli Kyaddondo, Buweekula, Ssingo ne Busujju. Olukiiko mu bye lwakazuula gy'emirimu egitandise okutambulira ddala obulungi era ng'enjawulo nnene ddala mu nkola y'emirimu mu masaza agatali gamu. Nnyini ntebe w'olukiiko luno omukungu Godfrey Malebusuulwa agambye nti enteekateeka eno esuubirwa okumalirizibwa amangu ddala olw'omuwanguzi alangirirwe ku ntikko ey'empaka zino ebeerawo ku lunaku olwa gavumenti ez'ebitundu. Ku lunaku luno Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II kwasiima n'akwasiriza essaza eriba lisinze ekirabo. Empaka zino ziruubirirwamu okukyusa enkola y'emirimu okuviira ddala wansi okutuuka ku masaza waggulu. Baabaami ba Kabaka abatali bamu bagambye nti enkola eno ebayambye nnyo okukyusa mu nkola y'emirimu era Buganda gy'eraga kaakano erabayo. Beeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda olw'entegeka eno gye bagambye nti etumbudde Obuganda ng'amasaza agaali gawangudde ku mpaka zino mwe muli Kyaddondo, Kyaggwe, Busiro ne Mawokota. Tutuuse mu munansi weeyogerere mwe tufunira abantu ab'enjawulo nga boogera ku nsonga ez'enjawulo. Kilabu z'omupiira eza liigi y'ababinywera eya Uganda Premier League zeetegekera sizoni ejja eya 2022-2023. Ku mulundi guno kilabu eya Villa Jogo Salong emipiira gyayo egy'eka egenda kugikyaliza ku kisaawe eky'ewankulukuku. Kino kitegeeza nti mu sizoni eno ekisaawe ky'ewankulukuku kigenda kukozesebwa kilabu bbiri okuli Villa Jogo Salong ne Express FC mukwano gw'abangi. Villa Jogo Salong kumpi buli sizoni ekozesa ekisaawe ekyenjawulo nga ne sizoni ewedde yakozesa ebisaawe bibiri okuli ekya Kavumba ne FUFA Technical Center enjeru, ne wandibadde nga abakulu balina enteekateeka ey'okuzimba ekisaawe ekitongole ekya kilabu eyo. Obuzibu bwa Villa Jogo Salong okutandika okutalaga ebisaawe kwava ku bisaawe bibiri byali ekozesa okutandika okuddaabirizibwa okuli ekisaawe ky'ennambole n'ekinna Kivubo, wabula era ekozesezza ku bisaawe ebirala okuli Masaka Recreation Grounds mu ssaza Buddu wamu n'Emityana ssaza Grounds mu ssaza Singa Emityana wamu n'ekisaawe eky'Ebbombo.
Mukatundu kuno kwe kwa fe, neno neza fe, eza wano. Omulangira Nakidde Luyiga gwe yazaalira e Wankalubo ow'omusu gye yakwekebwa Kabaka Ndawula Kanaakulya yasalawo n'amutuuma erinnya lya Mawanda okutegeeza nti nnyina yawanda amalusu nga Kabaka ali mu bibbo. Mawanda bwe yalya obwakabaka nga kitaawe Ndawula Kanaakulya amaze okukisa omukono kwe kusaba Nkalubo amuwa abaana be bamukuumenga emmanju mu lubiri anti awo yali amaze okutegeera nti Nkalubo ye yamuwonya okuttibwa ng'akyali mu lubuto lwa nnyina ng'awo ab'omusu we baafunira obwannamu. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri musanvu omwezi ogw'omwenda ogwa mutunda omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 1965 gy'emyaka 57 egyakayita obutakkaanya bwafuuka obw'olwatu wakati wa saba minisita w'ebiro ebyo Apollo Milton Obore Opeto ne munna UPC munne yali minisita w'ebyamateeka Kateebalirwe Stuart Grace Ibingira. Milton Obote yayatula mu lujjudde nti yali akitegeddeko nti Kateebalirwe Stuart Grace Ibingira yali saba wandiso wa UPC nti yali afunye ensimbi akakadde ka dola kamu okuva mu America okulwanyisa enkola ya nakalyakaani gavumenti ya Uganda gye yali ewagira. Mu mwaka ogwaddako ba minisita bwe baatuula ku by'okusaawa akakiiko kanoonyereze ku musajja w'Obote kano Idi Amin Dada ku nsonga z'okubba ebyobugagga ebya Congo, Grace Ibingira ne ba minisita banna abalala bana baakwatibwa ne baggalirwa mu kkomera ku by'okwagala okusuula gavumenti y'Obote. Ensi ya Solomon Islands wamu ne Australia omukwano gwolekedde okubafa suuna n'abaziba oluvannyuma lwa saba minisita wa Solomon Islands okuvunaana Australia okwagala okweyingiza mu nsonga zaayo nga yeerabidde nti bulijjo gy'otosula togerekerayo bibya. Kino kizzeewo oluvannyuma lwa gavumenti ya Australia okutegeeza nti esobola okuwaayo obuyambi obw'ebyensimbi okuyamba Solomon Islands okutegeka okulonda okwa bonna oluvannyuma lwa saba minisita Manase Sogavale wa Solomon Islands okutegeeza nti baagala bongereyo okulonda olw'ekizibu ky'ebyensimbi. Okulonda kuno okwa bonna okwandibaddewo mu mwaka 2023 awo mu masekkati. Bano baagala bakwongereyo n'emyezi emirala musanvu naye nga bo abavuganya gavumenti bagamba nti lino kkobaana erya gavumenti ekulembera saba minisita Manase Sogavale okwagala okweremeza mu buyinza n'okweyongera okwetuumako obuyinza. Awo nno Australia we yaviiriddeyo n'egamba nti wekibanga ekizibu kya nsimbi yonneetegefu okuwaayo obuwi ssente nga siza kuwola Solomon Islands esobole okutegeka okulonda awatali kukukandaaliriza. Wabula kino saba minisita Sogavale akitapusenga Australia kwagala kweyingiza mu nsonga zaabwe era agambye nti alaba Australia gyeraga eyagala kuyingirira kalulu akaagala okubibwa mu ngeri ey'enjawulo ak'okukyusa mu ssemateeka w'ensi eyo okulaba ng'okulonda bakwongerayo. Wabula Australia naye kalambidde gamba nteyina kipya kyekoze bwe kibanga ewaddeyo ssente ng'ate tebawoze mpole ng'ate etaasa bo bategeka okulonda mu biseera ebituufu ssemateeka byabalagira baleme kumukyusakyusa eba terina musango gwonna gwekoze. Wabula Solomon Island ng'eyita mu saba minisita Sogavale yanukudde nti Australian simbi ezeze eyambise okukola ku bizibu byayo eby'omunda ereme kweyingiza mu bitagikwatako. Agavuda mkunonyereza wano kuchapa safama gaganyo. Mu mawulire ag'ebyobulamu abakugu bakizudde nti abantu abettanira okulya enswa gamba nga ennaka empawo entunda n'ensejjere nti bongerako ku buwangaazi bwabwe mu nsi kubanga enswa baziddemu ebirungo ebyongera ku buwangaazi bw'ebitonde bwabo abaziryanga bw'aba muntu batuuka n'okumukululira ku kaliba. Abaivu nga nyenyeze bavuganga mu butonga akiba kikola kya ffene kyawuzizzaako oludda n'erudda n'akisa ku kati olwo n'adduka nga kyetooloola okunoonyereza okwa luno bakoledde ku New York University mu America ne beetegereza ebiwuka eby'enjawulo okumala emyezi egiwerako. Abooji b'obwongo bagamba nti enswa n'okusingira ddala nnamunswa azaala enswa wamu n'enkuyege mufumbekeddemu ebirungo ebiproteini ebikuba ebirungo ebyandikaddiyizza amangu omubiri omuntu n'alabika ng'omuto lubeerera emyaka n'agiriirawo mpola mpola nga mwe mulowooza nti muto.
Abadde wakati mu kintu mu kunonyereza kwa luno Professor Claudie Desplani agambye nti namunswa yadde nga taliika bw'omulabako naye era bamuzuddemu ebirungo ebiyinza okwongera ku bwogi obw'obwongo nga n'ebiwuka byonna okutwalira wamu ebirungo ebibirimu byongera ku bwogi bw'obwongo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Obwakabaka bwa Buganda busanyukidde ministry y'ebyettaka olw'okusazaamu ebyapa eby'omusuubuzi ow'omu Kampala Miss Kiggundu yali afunye mu ngeri y'olukujjukujju ku ttaka ery'obwakabaka erisangibwa ekigo nga liwerako yiika 14 nga kyazuuliddwa nti Kiggundu amiisa ow'enkima ebyapa bino yabifuna mu bukyamu nga n'ettaka lyafunako ebyapa bino lya nnyanja. Abantu musanvu kitegereke senti Bafiliddewo mu mataba n'okubumbulukuka kw'ettaka ebivudde ku nkuba bikochieto nnye mu district ye Kasese mu kireki kesezo olwaleero era mu bitundu eyo miranga biwobe na kwaziinana ng'emirambo gy'abantu gisangiddwa mu nnimiro za vanilla wamu ne mu mwanyi ne mu nsuku nga abakulu abeeyo bagamba nti abafudde balabika basingawo ng'emirambo gyabwe teginnazuulibwa buzuulibwa. Olwaleero guweze omwaka mulamba kasookedde ng'abaka ba Parliament ababiri bannakibiina ekya National Unity Platform Omulamuzi Ssegirinya ne Alan Ssewanyana bakwatibwa ne basindikibwa mu mbuzi ekogga naye nga bannamateeka baabwe beeraliikirivu nti emisango gyabwe engeri gy'ekikwatiddwamu si ntuufu era etyoboola essiga eddamuzi.